nenga musibye mutya abawuliriza baffe abalungi wano ku Eyes Media, kansuubire muli bulungi. Ababuuzaako simulala kwagala Hadija, era nga nkuleetedde amawulire agafudde mu nsi yattu Uganda. So mbadde nsaba ggwe atannaba kubeera nga ate osubscribinga subscribinga ku channel yaffe eno eya Eyes Media, omale ate okone mu kabelta ako kajja kubeera nga kakuweereza notification. Ate era bambi otuyambe olikinge kano ka video, katuwele like, omale okomentinge era osharinge. Kakati tutandise n'emitwe emikulu egigenda okubeera nga giridinga amawulire gaffe. Njagala okulabula mwenna abavubuka bannaffe bwe bakozesa nga bawamba bannammwe ogw'opima bannu egoba obalokeji nga wayo bali gwalagirira bagenda okubawamba. Muganda wange ekyolooza kankikomi awo, buli omu kufa agenda kufa, naye ki kye bagenda okujjukirako nti gwe waleeta nga bazigwa babba abantu. Ekiseera kigenda kutuuka nga ne Museveni tumulabanga nga mututu. Ekiseera kigenda kutuuka nga Museveni tumulabanga Idi Amin. Ekiseera kigenda kutuuka kuba Museveni byakoze abantu abansinga obungi balamu ate alikoze bato, tetugenda byerabira kati. Kati mwewale nnyo okubeera n'ekikolimo kya Museveni, kuba ggwe eyekulumeseza ku Museveni ekikolimo kya Museveni kigenda kugoberera emyaka 20 obasatu baana nga Museveni yafaka. Kubanga be bakola bantu bati tuli nootinga, era njagala basaba munootinge buli ku kyalo mufune bulaka buku ey'ekyama, munootinga abaana be bakozesa otunyigiriza. Nkiddamu, mufune bulaka buku ey'ekyama, mubamanyi mubeera nabo munywa nabo mubanootinge, kubanga bino tebigenda kugwera ku Kyagulanyi oba kugwe. Kino kigenda ku mwana ne ku muzzukulu ne ku mwana w'omwana, kubanga mwatusanga waffe ne mututire waffe mutuzise waffe, naye ate mwakumanya mwagala ettaka n'amalaalo nago mugasinda. My friend ewe nkumawombaki mukoka bajja babayita twalane byataleeta. Mwewale nnyo okubeera ng'enswera ensirusiru gye baziikira ku mulambo. Museveni ali mu kutuluma, obonero bwonna bwonna bulaga tebanakyemalira, essaawa zaabo ziweddeko wano mu Uganda. Kati kye kiri eri gwe okugenda naye. Ensonga ey'okubiri, abo bonna bonna abakozesebwa okunyaga amataka g'abantu, kubanga kugamba anze lyange kasalibiseeko abana newumbako baganya, njagala okuzaamu amaanyi mwena be bakobye ku mataka gammwe nti gwe makinga ettaka lyo weriri, gwe makinga ettaka lyo weriri, oba ettaka lya kitaawo oba ettaka lya jjajjaawo. Njagala okulaalika maanyi Museveni ne banne bwe beegatta okubba ettaka, nti Museveni bwafulumira bw'ati buli muntu ajja kudizibwa ettaka lye leriiko lyonna. Museveni wafulumira buli muntu gwebaggyeko ettaka ligenda muddira n'ebiriko byonna. Era mwababba amataka g'abantu, njagala mbeere nga mukimanyi kozi mutte abaana n'abazzukulu, naye era banneiba bajja kumanya, kubanga obwenkanya bulina okubeerawo. Tubadde mu buddu kati tugenda myaka 40, naye njagala kubategeeza abantu abanyigirizibwa tebasobola kunyigirizibwa lubeerera. Tetuli bato okubasinga, ate tuli banyiivu okubasinga, ate tuli bagezi okubasinga, kubanga tulina amagezi agaagala ensi yaffe ne gagala n'ekikyamu paka yonna, kubanga bannayuganda bonna banyigirizibwa. Tobeerangaawo n'olowooza nti abanyankole bo bali bulungi, tebali bulungi. Tobeerangaawo n'okyawa abanyankole, kubanga olowooza Museveni byonna byabba abitwale eri, nabo banyigirizibwa, nabo bali bubi, era nabo batwagala tutuukeyo. Museveni ajjayo mu kika kya mundu, naye mbakakasa Museveni agenda genda ate mu kaseera akatali kawala.